Eno yenkambi y'e Bunambutye omukuumirwa abasengulwa mu bitundu by'e Bulambuli oluvannyuma lw'ettaka okuyiggulukuka ne libuutikira ennyumba eziwerako nga gye buli kati nga n'abantu abasukka mu 28 be baakategeerekekako kw'abo abataasimattuka. Ssaawa za malya ga kyamisana abakadde abavubuka n'abaana beesindika okufuna ekyokulya. Wano eno tumazeewo mwezi gumu tugenda myezi 2. Emmere gye baatuwa eweddewo. Ebijanja byagwawo, omuceere gwagwawo, tetulina mmere. Gavumenti etuyambe ekongere tummere emmere kubanga eweddewo n'enku zonna ziweddewo. Mu byensula abakyala, abaami, abakadde n'abaana bonna basula awamu mu weema zino ezaabaweebwa era nga zonna zikubyeko bugule. Lwakuba abantu abamu tebanaba kufuna obutimba bw'ensiri. Ate n'ensiri nnyingi nnyo. Bwetuuka ssaawa nga 12 n'ensiri zibeera nnyingi. Bwe nalimu obulamu bwali bulungi nga nze mwenyini ngamba kino bwe kibulawo n'okinoonya nkifu. Tumusoboddeyo okumobilizinga baleseewo eddagala balibawako ddagala okubakingiraku obutakwatibwa musujja n'oyo tukubiriza bonna nti oyo ateewuliddeemu bulungi alwashinga mangu ne bamukolako ne bamuwako eddagala embeera wezisuukako ku level eno nga bamurifaaringa. Bwe kituuka ku buyumba obukyamirwamu ne gujabagira anti nabwo bwakulwanira. Munange tweyambira wano ku nsomero naye toyi ziri ntono nnyo. Batugambye baleete gambutusi tunaaze toyi ez'amasomero tukozese naye ebintu ebyo biyinza okuba bikyali mu kkubo tulindiridde tulina abaana abato. Nga district twateseewo water bowser erisitula amazzi kuva eri ku mupaka gwa district ogirete ogenda otuusa eno nga buli omu ali thirsty, buli omu ayagala mazzi. Gye buvuddeko Ssaabaminisita Robinah Nabbanja ne Minisita omubeezi ow'ebigwate biraze Lilian Abba nga bawuubako olubu lw'ekigere ewaagwenjege eno balagira abantu okwamuka ekifo kino mu bwangu era ne balagira abavunaanyizibwa ku bisolo by'omu nsiko okwanguya okukozesa ekifo kino ebisolo bisobole okukyeyagaliramu. Bwe twagamba abantu bafe waggulu bajje mu settlement camp abantu ne bajja bonna bali wano mu tent n'embeera si nnungi nnyo. Abantu kati baagala gavumenti etuukirize obweyamo bwayo ebawe ettaka lye yabasuubiza okukosa n'okubawa ensimbi ez'entandikwa. Gavumenti etwanguyizeeko lwansonga tetuli bulungi nnyo. Kale singa batwanguyako omuntu wakiri bamuwe katenti ke abeeremu special nga ye batujje buno bantu bangi. Gavumenti yandiyigiddewo okusengula abantu bano ebawe buli muntu ne famire ye wayinza okubeera alyoke afune obuyambi obwetaagisa ku famire ye. Irene Muloni omubaka omukyalo ow'e Bulambuli abagumiza nga gavumenti bwe yamala dde okuwaayo obuwumbi 5 ng'ebuyisa mu minisitule y'ebigwate biraze okukola ku nsonga zaabwe. Kubira nti mu mwezi ogumu oba 2 oba 3 bwe kiba n'abanga kitambudde nnyo tujja kubanga tuyingidde mu ttaka lyaffe era pulezidenti kati esuubiza buli muntu buli ennyumba bajja kugiwa eka 2 ez'ettaka bagiwe $17,000,000 zibayambe okuzimba ki ennyumba ate eri gye bava ettaka eryo kati gavumenti egenda kulyediza. Wadde nga guli gutyo ne gye buli kati wakyaliyo abakyanoonya abantu baabwe abakyawagamidde mu bifunfugu.